program, Zula Mazma, Channel Affairs, Zula Mazma Express, which you're watching it down at Tera and Bera Marukakanda, the ungoogle guy, the guy that you're going to develop. So, which you're watching it down at Tera, Tera, and Derek Mutasa called Chitio Lualula. Ah, Uganda Wani, Waluasa, Uganda Luasa, and Lanyini Mogoro. Nanyini muta imbwa. Naya gamba si ye ye. Ye ye. So uluwaza tukumanyiza na kula na ye. Kumanyi. Mwote mwoli. Mwaka kwote mwoli. Zijuke mwoli inga wako. Awasoma na ye. Wanwa mtezo kula vanga amje dano. Numu china hino mwote mwoli. Ya usasi ya Diana na wata. So usaji ya ine mwokolo ye. Na kwa mwamusaze talire ndi. Mwamusaji mwose wamuta. Mporo kuma ye wakase. Mporo kuma na jini ye. I'm not going to go to the house. Abantu abali Kuwait, abantu abali Bahrain, abantu abali United Arab Emirates, abantu abali wherever you watch us from, abantu abali Jordan, abantu abali Bungereza, abantu abali Mutake, abali mu Australia, I love you so so much, abali mu America, Bungereza, France, wherever you watch us from, I love you so so much. In season Nazona South Africa, I don't know, Sudan, Somalia, I love you so much. Wherever you are, I love you so much. Nibajana kubutaka, nibagala nyo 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 nyo. East Africa, yote ninawapenda sana. Asanteni, asanteni, asanteni. Ninawapenda sana, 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 sana. Stoza, ngawa tichikola bulijo, edatuli mprogramu ya fe, ya Zula Mazima. Bintu binji nyo, ebizze bitambula na dela kuprogramu zino. So sometimes in data programs in wale programs ezimu zendeke ye wabweru nesta zikola because ndabanga you know sometimes biba private ebintu byaba mu biba private ebintu byaba tabalala bibanga you know ngola batebikola nyo makulu naye wale programs zendabanga at least nze naye tuba tuzishare nze we cannot fall victims or katonda zde tokubanga nze nawe te follow your victims. So I have this mama chisinzira ku myaka gyozo mama wafe you know yali jinja nankubirako nenga toli mu lockdown you know nganze so we traveling paka ijinja iganga it was mama yali iganga iganga okay. Na ngamba tugele iganga na inga I would travel to iganga na inga nga entambula sinungi nga you know motoka bagalamu abantu basuka batasuka babiri basatu atenga kuruya ngenene kwesuka kao so ne mugamba linde muko fortunately nagenza okula nga tadda mwaku kubire simwa ngamba tino ali wano mu Kampala so kakati ya I just wanted to give her chance nti muntu watukiro kwa okutambula okuva iganga najja mu Kampala you know kitegeza nti no you know she's bad love. Atebwe na uda story. Yabwe na gamye tino. Amatuwa nkuba cheyo. Kastaji kwata kukuba cheyo. Nebwa wa sinkuba cheyo. But the story zo ulira dalanga. You know. You need at least to give immediate attention. So. Saba gwe nange. Tumuo gude. Tuulirize. So that one day one time. If you fall a victim. Or if I fall a victim. Tuso wala ukumanya tino. So. Echintu chino tuchi itamu chitutia. So. Sima nina wakuta. Mama. Jeva le kumukwana. Natalie Rosemary. Natalie Rosemary. Ono, you ever saw my daughter? Okay. Mama, since we came to Zambia, we Iganga? Iganga, sir. Iganga. Lualero tulu wanu Kampala. Yes, sir. Iganga vudeyo de. Wavudeyo guru. Okay, wano katowori wano. Muganda wange. Wamuganda wange. Wano wamulee sotia. Namulee ya tede mutakisi. Wamulee tede mutakisi. Taya kuta wanyiza nyo mama. Anti anjira na telele. Na telele demuko. Mbube ya mbekeleza. Ida zide mbalimba limba. Ida tuatutena tuatutena kumukta kwe mbalimba. Wanga driver na mwenye nyo demu wizu wange. Nye tulua kumuta uwe mariga.
nenga bijana pade yo omusabaze omu ya bade mwami na no mwami omusabaze na yene munyonyola mtu gwe twala simba mwami nemuga osoka bawe songa yona nya nyambe kwa mwami ya bade wa kisanguruje nenga mja kuyamba tenzi janga mwali bali mbo okay mama ebintu bye tugenda okunyumya wadde wabingamba ku simu okay ebimu nabitegera bulungi ebimu sabitegera because mugabo manyi simu atenga mba nkola mpaka kawano na wali so kirungi nyo ntino kakati sawa zino oli wano njagala soka kumanya mama buzibu ki kubulira mwana ange badde sawe nyambe nyambe ku buzibu wa mali Sa wenyambe, nyambe de dada. Nanga, that is my teacher. I'm going to go to the quarantine.
Nga kukubiranga. Yeah, yeah, kukubiranga. One mucho yogede, because njagala mama to vest step ku step, so that abatulaba basobola okumanya. Manya miaka jinzo okubanga jigendere denge ebimuto bijukira bwo naye kwa subirana buli kimucho no kijukira bwo yogera bwo kyali. Si bwe kiri? Bwatuka na kukubira simu. Ugambye ti yakozesa simu ye. Esimu gye yakozesa yakugamba yali yani. Yali yakukisaa we yali yawo. Ya tiyangu ati yali yakusawa. Mwamba yali ya mkwano. Mkwano kwe? Yee. Baba na yege yali yakola. Basi mkana mnyonyi. Basi kana kunyonyi. Mnyonyi. Mkwano kwe nga mwala nga mwrezi. Mwala. Nga mwala. Mwala. Okay. Tugene mazo. Kati mwamu. Mwamu gena mkarantini. Basi kala mwagena kona fe. Nga bali mkarantini. Na kuza kwako. Mwabata. Yera na kugamba tuva yanga bagulori mu ntiavayo nja mukarantini nira nikumachana ngamba tulo kana ufutwe tegeka tugenda kola chikuvayo ne ngwana gwange anga bi ngende kona ye ewa wenda byoko nimukamba ye kalu kuti minono to kadde anga ngenda kusula yuwo ukomeo nga mukwano gwoli go yasisinkana kunyonyi mukwano gwo yasisi amugambi tugendeke ewawe alime kujja iganga ngaya omukwano gwo ye amugete yakunyonyola ko omukwano gwo yali abero yali wawa te yanyinyonyola ngamba basinkana kunyonyi te yanyinyonyola bulonjo bayi yali apa mosiji na ya ngamba basinkana kunyonyi ngate mogero ndi mudumo ngana ya jeno te ate omukwano gwe Iche yali wakumpi eno mkumpi ne Kampala Kampala na mugamba basoke basoloko wali alabeo ko ewagwe wa mukwano gwe ati bwe che yakola na munatu na tunyenye mugamba yekalete wali muzimu na surayo na agenda na surayo tetonda kufuna simu yona kati enkera Inkera ya banku bile simu. Kwa ina yugira na yuku macha, sawa anga bili. Nga agenda kusura wa mkwano. Ila sadu yuku baku baku liza, kama tuse wa mkwano kute banku bile simu. Nima ya kastari wa mkwano, wera nange saba kubila. Bwatuke wa mkwano, bwatuke wa mkwano, bwatuke wa mkwano, bwabira yu. Inkera, sawa anga munana. Yanku bile banku bile simu, nafone simu. Ngabategeza ngabani abakutegeza bani mukwano gwe ye yakugamba gwe mukwano gwo yo walio yogeddeko okona ye like before ngabino binate binabera wa ono yakuwa ko ko mukwano gwe nagamba yogera ko ko na mukwano gwa mukata ya mukwa ya mumpa ko ngabali mukarantini ne mugena no yogera nayo ngabanga ko na ingera vita mami ngabita mami Ashitakeza dobozi ya mkwano kwoi wali, yoli manye. Nalini, manye nanda lini, ilo wangu mila, namanya bi wangu mide, namanya bumuja yako mide. Yambe ya, nakuna na ngambo, manye mami iti ya asimanyi. Ndagira alwade, jagu mwade, jasuza mwade, jagu urabe. Mungamba, muwelezi, nasoka mungamba, mkuleche, muteka kutekisa kumeo. Natenga mkarantini. Ngendambula ya linzi mkati ya mkarantini mwali musubila mutambuza mke. Mwali tusubila kumutambuza. Mwali uwe mutoka bie mmeri. Bie temeru kufambialu. Mwosubula kumuteka kwa hila na akulachi. Najja. Mwosubula umbega kwa muteka kwa najja. Chilana hilo kwenangu hilo. Mwosubula kupangisa. Kupangisa. Mwubayo akamoto katena limanyi. Atena wabalu wadenga waba kilizo kutambula. Waba kilizo kutambula. Niwe ba pichi ngele sobulo mwure talakubo. Mwendo wali wafu. Ngatemu wade taso mta kujira kupichi. Kati ya ngama kajia kumule tabi jangu. Nange chena kore kera wabuacha kumacha. Nalisiri na chakora nagendi na kupichi. Walinye pichi wakufa iganga? Nalinye pichi wakufa iganga. Ukujie Kampala. Motoka. Nalinye na kufuna motoka. Na yenge motoka zonate zikiliza mbandu masatu. Mwapaka ye birime, nge ya galamu, nanyini mmeri birime, na dreva, nende merirwa, nende merirwa, na mwurumi kwa mwa nake. Tumula banga kwa, banga jamia kena, bali mkui itanji kwa mwana mwani. Afuno mwami, mwuka, nangaba mkandenja kutuwa, ya teka kupichi, nikutambula, wafugachiro, wakino kutuke ili sawa nya. Nga kutuke eno. Kutuke eno. Ikambala sawa nya.
Kati mana, we, owaba no one. Walipo manyi u. Nice manyi. Ewaba mkwano kwa ndagiri. Yee, kwa tenda kundagirira. Yee, kubeba kula girira. Beba ndagirira. Mwaka yali mchitundu, mchitundu ye zana. Nga wapu gamba zana. Yee, nga wapu gamba zana. Mwaka kucheri maduwe ya. Kuchi? Kucheri maduwe ya. Cheri maduwe ya. Yee, tambu, rampo, rampo. Jisao katono, wali waka pandi. Kaliko Mole Guest House. Ani? Mole. Mole Guest House. Okay. Hawe na chamira. Nevanda girira. Kwenye tuku kawo, nasanga umuwala nize kukubo. Nanga maduwa no, ndi mu... Yeze mkwano kwa ndagi. Mkwano kwa hindi hata ndeko, chijampa chiviofu. Mwanda boda mkampo na mpore umuwala tuwa msanga kukubo, na tuwa msaka hiyo munda. Jikuwa sango umuwala. Kutuka kumuwala nga tante gira. Tante gira mwite ndagire nga tante gira. Nalogo za chokoranga, sichirina na sulawo. Kati mama, abantu banunga, by the way, jetoke na mumaso, you know you people will be very shocked. Abantu banunga malo kuita, neba kugamba nti, omwana unu no mutu ukakunga po mutu useko kutu, wa musanga mumbira aki. Na musanga mumbira nga simu nchi, nga yungira chinuna chiri, nga simu kofu. Ngo mtu ya luwa reda. Kwa gama na chila gano kurwade kwa haka muku wata. Kurwade kwa haka muku wata. Mwita nagire atunuramu. Tanziramu. Mbwe ya vanga anziramu. Ya kaba kukabi. Mwita nagire wabade kinga tanziramu. Na kumikiriza kububu de mnalisina uwe uweza kutambula chilo. Abantu bano baku gamba mbo. Ntindagire ya tandika atio kuluwala. Abantu bano gamba ntindagire ya sige baka ichilo. Ngamulamu. Nimbu vwa ucha, sawa nga mwenda, natani kwa kurokutana. Harukutana chino, harukutana chini. Mwa huwe ya faa, pangendo kula ulicheba mugamba tachitegela. Mamu wacha hii hako, mamukuma buku vyevi. Njayo ngena kubwa mmanyo. Nimba buza, mbwa kende mwa desawa nya. Sawa, chilo sawa nga mwenda mga mwatani kwa tegelo mbraba sawa. Lachi ya baku kubira munana. Lachi baku kubira munana. Muta yangu kutungulia kwa tuchage zako ni wanda gawone dagala au panadonga kukuluwe dagala ya panadonga ni pekenda la jesa atagira chogweda sebamu wako Echina na mama onaso nyoso kwa gende wala kamsozi muka echini ono ndagire mulwadi luwachi mumosibe mvili ya zifana na kwesti wa dati na mulwadi dani azi musibaze mvili yali muramu mwebava mkarantini ndogo za nivazesima nivazesima vina bibi Unga nevazi sima katika kwa wala mwama mai. Kati wachita mubi musumulu labi. Kwa hivyo wachita mubi musumulu? Muna ye mwana. Jambi ndu kati mubi musumulu lentia. Nanga sina mubi musumulu wa muna. Nanga nayaka mubi musumulu wa muna. Kwa tumuhu wa mwenda kata tumuhu wa mwawezi. Na hivyo buhudu. Kutunga buhudu. Nga buhudu. Sigulina. Kwa hivyo mtu asobola kuyamba. Kwa hivyo mtu mwana wade chidu. Ya itamu ya mwanyini nitazikiriza. Alwana. Akulatia. Wakubembe keteza. Wade tumusiba mbua. Era katiku kubera nga ekegeza agira na aterera mu konde ne na atabuka na atabuka na aterera mu konde atabuka kakati mama tudde ku story ya ndagire morese kati olo bakugambia obageze zibako nabo bikintu kibakunyonyo bo yatandise ne manyinyonyo bo yatandise nyamba nkoriente urade ndabikango bo mukuru Mutwali wa mutwali utabika mutwali abampera wa magezi waliwo omuchala mbaina mukwano gwabo omuchala yajjawo tewa esawezo tewa musitula mutwala iganga wamusiganga wamuzayo mudabanga chi nga ubukedde buchi iganga bwucha kumacha bwucha kumacha ni waje wa muchala yategedde nti muno waliko mukwadde chala mukuru Na sanga unipa mgambo hii, mama uo mwana, pichi. Na ngambo mwana uo, mtuwa ugenda mkuruta. Ni mga kamuze yeka, male, mtuwali mkuruwali. Ni nita unira, nakula chechemo. Umuvuka wangi, yande takumpichi. Yali wali, tiyasomura kudayo na hii. Mwichumo kukudde. Tuwa agenda kukwero si, banda giri na mchalo ule yajja.
Umukwano gwawali ba muganda wawo ba mukwano gwawo yajja n'engamba tujja kusobola kutambuza omuntu nga tulina ebbaluwa ya LC. Bandagirira awo ne bandagirira ngende ku LC. LC ne bagendagirira ne ngendayo LC n'omulwadde tajja n'amulaba n'ankolera ebbaluwa etambuza otyo. Wamutambuziriza ku ki? Namutambuliza ku piki. Waliko babiri na ki? Wao ya tuka hivyo ya mbua kwa ya tamuka hivyo. Na hiki anuweza tukudaga. Mbamu ya daga hili mugonza. Mbamu tatabuka. Uwino do mpaka mpaka zina sanga wano. Mbamu ya kwetu watu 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 mbuka. Ngate tunda wana kutukuka. Tumula yonge mba hilo mge mbu ya tamuka hivyo. Mama. Ono buwa janda gire. Mbamu kuwa. Bintuchi bibi beba kuwela ku. Because ya limu mpavude bweru. Atandikidde wabano tanatuka uwo ekitegeza ino kubanga ine migugu bintu kibye bakuwa sarondo tawabirondola na magazi teganzi jukizira kulondola aina bya alina kyakubiri ne bwe nali baddenga mifunye obanga bya nali sina kunyiza mireta ekirala namanya nti ono abadde mukwano gwe era abo aba we bintu ajja kubifuna Wali wakasawo katono nnyo ddala kali awo kamugano ketwakwata ne tutambale tujje Kampala ne tugende Iganga kati twagende Iganga twasobola okufuna eddagala ne tumumala ne mutwala mu ddwaliro namutumba mu ddwaliro tutono osigye amaanyi nnyo bwe twava ne batugamba tumwongerayo ku ddwaliro eddala eddene erya Iganga Lifaro erya Iganga Lifaro Mwa wali ya ngamba ya tajia kusawola, mwali kuhidanga. Kati nga mwali lo baba ngamba chi? Soka, bari lo kusoka malongoza, ti wali mwufu kazi chokuanga ya nyo debi takaladagala. Niba ala kutufanyo menyo, bachi zuna, ti kukungu te siburonji. Nitubela hono. Ye mkubela mwali lo, nafuna bachana. Nga kutubela mbwani wanga mbuwa, nga tatelela wanda, tatelela. Nafuna abampa amagezi, ntia mwana nge mkoleji. Mufunile ngeri ndaraji nyezo mwijanja wama. Nira, nesama ni watu sivula. Mwe watu sivula, ni mtu wala wa sheka. Na mtu wala wa sheka, na amusabira mama gwe olimundaba oyamba de sapuli olimukatuliki lwaki wa mutwala wa seka lwaki to mutwala kuwa wabafadha babi nali na mukwano gwange nga ye ya manyiseka nga gwatenda nawe no gambo waya asiko bulamu nga gwatenda nangamba kyasiko bulamu tasamu ko ne kirala nafata ako katuli kije nali mututte nali nina muza Kampala watali ndambura nga nina mutwala okalago Katoliki wali eno mbamuza bukala Bukalango, kati ya Kampala siri nayo che. Ntambula ati. Ntambula mkoni yao Bukalango. Kati nipa mkoni mtu wale wa sheka. Na hamu sabira, na hamu nipa vera, na imbera, nga tuvera yo, nga tuvera yo. Na agena nga afuna mwaka atu, nga mtu mnyana kwa mbaga la Uganda. Kana uliba nipa, nga nalio wendi mwa, nalio wendi mwako. Yo kusinzira. Na agena nga dda mwaka atu mtu. Netundeka. Leo mwananga unye nungu mbete ya galanga ko kufalu kwa kolachi. Uwe na mungu heta kufalu na mula wako. Ya galanga. Katimamu, olumbe lumuluma lutia. Olumbe lumuluma lwadalu, ulinga lwadalu. Kubanga atawukana, atawukila dara. Obamba demu ukila nafa kumura mwa. Naji na yugera chino, na yugera chiri, na yugera chino. Kasi ulinga lwadalu. Mwate mwatele ilangu kuzumu sanga mwatele dde. Mutulo huno tokiriza nti uwa mulwadde mbasa mukugambia nti mulwadde kati sawa zino lwaki mumuteka ku mumukube eddagala eri mugonza kati mumuteka okudduka ndi mukazi
Hazi ukako, abantu baba bagenze dokora, yera wili mugu wako. Nenyumba zonazo kubwa madidi sana agasa. Kati chituwa tumuwe dagala toku musiba mugu wako, nacho wangamba sichirungi. Kati wano mutesa kudayodi iganga, wakubwa ni Kampala. Kwa ni Kampala ili. Itakeza mwamulese lwa kubwa anzi? Mwamulese lwa kubwa guwe. Mna sonyo manyina nagena nemba gama no banange sobola kujanjagala at least omulade mulabire eno nali simanyi ntino mugonvu chekana bwechiti kwecho nali simanyi ntino ali mu mbere eno mama nze chenjagala soko kubuza ochegera ebe byo nabyo no mazo kubinyinyonyola wabula chenjagala kubuza kati ono mwana ye ebanga lyo mujaja bidde seka lya mujaja bidde kasoke kubuza olaba okenja ulo Zivako. Kati chachiba letra mwa kubanga mumu kubabwe mutidi ni dagala li. Ya. Kubabwe zivako kwa kuatika. Ni wabu. Mwabate lide. Yata yugiri ya dalaguru unge na utenu uruwa zati na kuhona awani. Kati mama kasoke mbuze. Ono mwana wabanga atere demu kunga buboyo gende. Ntina atere ila mungu. Yari ateredde muko na kunyumiza ekintu kyonna. Ateredde mu na nyumiza kugenda kwa ngeri gye baba mu karantini okudde. Nga gwe byayogero bikakasa nno bitufu oba omu because ogambye avaako gwe byayogero mu bikakasa. Sooka okutakakasa. Oka bikakasa nga nyumiza. Esa sooka duwa mu. Naye ubumuni mbuyangamba mama nagula ebintu byange. Nagula ebintu byo mama nagula ebintu byo. Mukwano gwange yabirina shofa yabirina nange nezijukira nengamba nenyongera omuwa obudde okusooka saaba muwanga budde ngawayogera abaana ne bagamba mama jajja nayina byagamba nkasiriwa budde ye nange nkulaba nga alemerereko alemerereko ayita shifa shifa ebintu byange shifa ayina ebintu byange shifa ayina ebintu byange nezijukira nti omwana ono gwali mwanali mu Ngao mujayu ya Kampala. Sao jana kato, hilo mutima nigeo kumina, na hea ya fatia, ya tambu latia mutaina ya dogo kuye, chitikiza waliyevi nitu wangu. Nenye na nganziramu, nganziramu kutagira, ni manya inevi nitu ya hiyo likayo. Tiena, ninasoka baku gira ko. Balia mikwano jia ya Kampala, abezana. Abezana, ni mga mashifa. Kono mkwano kwa inaibu tukia reka au. Nangami hee, uwe vili mami wano. Evi ntubia. Nakari nja kubino. Katuwa itenako. Nifuna mkanda wangu. Hela na jamu msigali zako. Hela nadako kupichi. Natayabilizo kutumo mkwano kwa yari atikendewa. Ngamba. Mkwano na agana. Ngamba paja kumpe vitu. Ate mugambe tino nze na inabye ndizi ye. Tondeko ya mu kadde tokole. Tujide. Na ina pisa gara ngi na kumanga tino mugo mugo ni manyo. Na mugo ko watula ko picha mugo mane go kuluma. Na manyo. Ate ne ndukira ko mugo de sawu no ramu. Ndira nga tino kumana ngona woni woni. Ne ina mane mana ne mana ne ngate nga ne sentence tuwedde ko. Ne hisi jukira no ko jukira. Ti ya ina ATM. Kutuwezo kufuna taka senta kalaba. Bwe yali agenda. Kawe mbadenya. Bwe yali agenda. Ya ina ATM. Chakiza agenda mbunda ubanka. Uwa kauti. Na agenda ni ATM. Musentinari. Kati senta zui. Ye ya zente dekira angeri uba. Senta ya zin sindi kira anga ku Western Union. Ku Western Union. Ya kusindi kira anga senta meka. Ya sindi kinangi mtaro chinana na yenga zaatu kwanga ziri mwosanga mwagumu. Saifu mwe yiji mwagumu ina wote. Nga zibazi sala. Nga zibazi sala. Tiatena na ngamba. Usinzira kubizumye kwa wanga na wiyo. Mwezi janga kwa mtuwa wakumi. Jiji ya lijalu wede lao. Ngabuli mwezi wakuwake mtuwa wakumi.
What are you doing? Yakiriza, Katinga, Manera, Kiriza, Ungata, Tegera, Mungi, Nagasta, Kirichi, Akiriza, Castor Mugambi, Castor Mugambi, or Mamma, Nanis, when you want to wave at you. Mugamba, say, Terry Bali, Mugambo, Vategera, Vategera, Zekina College, Mugamba, get it, get him with you, and let you talk to you, said the Kujanjavi. Zikujanjavi, Mugambi, Tera, Ukira, Yenda. Yanga Malina Moko, Avarim Bavemos, the Yambeco. Timuari Mammy Harimo Namalisa, now for Ningira, Moria, so for Ningira, Sikari Namu,
Nalinda mwenda kunga biri kubanga ezenako yoro bade yogero kubo mubi ngatali bulungi
nalinda munaku nsobola kulaki okuba nali sina gwomulekera atomala kunoonya muntu gwolekera mulwadde atoloka ogende onsabe sente awo nagenda nalaba olunaku lugenda n'olupapula lwange lwebampa mu bbanka naye nagulinyumirizaako mukwano gwange naŋŋamba nti olupapula lujja kunyamba oba obutanyamba kuba tekubaako manya gooli yaziggyayo nekubeerako ATM nesaawa newaabo bagyezigiddeko tebateekako manya gooli nti oba gundi yaziggyeyo gundi yaziggyeyo nagenda nagenda n'omwana oba Sharifa Shifa bangu byankaaga bankuma bakola buli kimu nanga bwe batalina sente wendi musiru akaana kamu kasiru akaana kakakogo nga kazigyewa kiki omukadde yanvuma azaala omuwala n'omuwala yanvuma nnyonnyo naddala omuwala yanvuma nnyonnyo natuvuma netukomawo nga basente tetuzifunye kati maama sente zo wezituuse ogezezzaako kyenkana ky'okufuna sente zoono because kiba kiraga nti naabo abaali ne ATM saawa ezo ono bw'aba nga yali mulwadde nga baakukubira ku ssaawa ezo nono yali mulwadde kitegeeza si yeyaggyayo sente ate abaali ne ATM ebyo bajjayo sente kitegeeza bwe baagenda mu ddwaliro bwe baagenda mu bbanka omulundi ogwasooka baalaba pini namba oba mukwano gwe baagenda ne mukwano gwe n'alaba pini namba because baali naye ne bajjayo sente zaasooka okugulira ebintu kaakati gwe olwanye kyenkana ki sente otambuddeko wanawanawa okulaba nga bakundiza sente zo olwasooka olwenabalumba nabalumba bampa esente z'omwana wange mu maka gaabwe nga sirina wenatuuse kati bwe bamala okuneegaana batalina sente biki biki nasobola okuvaawo nga banfumbye vumi nengenda kukwerosi eryabo yabo kitundu kyawo eyezana eyezana bwentuuka ezana era kyamaani naye yaddamu yanvuluga nanga nti kakati ebyonzi sina we biyingiriramu tewali bukakafu tewali bukakafu bulaga nti oli yabiziggyayo olupapula lwebakuwadde mu bbanka tekuliko ki tekuliko mannya gooli obekakasa otya oba nkakasa nti omuntu nti yeyaziggyeyo nemmala nebanganenfuna abagazi nga nze neripooting kupolisi era neripooting polisi yawa eyezana eyezana ne reportinga nebagamba kabasigale nga banoonyereza paka nakati bakyanoonyereza nakomawo ku mulwadde nakomawo wali omulwadde sinina buyambi kakati ekitegeeza munasonyiwa bannanga balaye bazulabazibu naye ekitegeeza if it so happens that ebintu bino tebisobola kukwatinga coincidence etegeeza ono omwana bayinza okuba nga balina ekintu kye baamukola nga baagala kugyayo sente era abasinga obungi bwebaŋŋamba abasinga obungi bwebakugamba balina kye baamukola ne bamwonoona okutuukawaobwongo okyamuloola obwongo basobole okugyayo sente kuba bandi babazozerabanga sente nyingi kati paka nakati ndagire tatereranga atereramu katono lunaku lumu era naddamu n'atabuka kyokka teri kinnuma atabuka ate sirina sente zimujjanjaba ate nga sente zemutaikaziwatuaazikoze naye nalisabye nsaba obuyambi kulaba ngeri ki gyenfunamu bwenkanya omwana ngaokulaba nga afuna sente ze sobole n'okumujjanjaba ekisinga obukulu oka program zula mazima kati ndagire yesofa ŋŋamba ndagire talina bigambo bingi saazi nomumukubya eddagala talina bigambo bingi mpulidde obweddaalogoota n'erinnya ani shifa nga lyalogootana lyani shirati
No, okay, tuja kunonyelezo, tumahino mwala waya ani nani. Mama, kati, anagora, ukuvela wanago, kutukezana, wizo kubira mteso kora, tuja genda yuna kora. Wena kutoka zana, walu uko jamu mungi. Jamu mungi kazi, tutaga kira yuko kezi sana. Ukubanaki, jamu kwa, ukuvese to kutukezana, agada, walu uko jamu. Itago kira u. Kati ono ye, sawa zino ye mugumvu lwa kati kambuze mama sawa zina ni akuwa ko kujanja wa mujanja because zina evili nakira zina evili mu lwaki bwa bagonze bwa kite muzimu simululanga ali mu amugumvu wati ngatatata kuse because zina evili zo kero ku tamula bano zimuleze bisuwa zimu zimugize nyo ali mu ne kujamuza to bana tetede bize na bana zo kina kwati ya ruza ntu mukazi wa kwana tetede Yari, okay. Kati wano saa zina niya kuyamba kwa mula bilida like? Nina manjina mutamani wa vya simba wakuru pisa wala. Kati kambuze? Iganga odayodi? Okuveno joli uono. Kati wakati. Nchako yemu na yera nga jagira kwa wakati wano. Ogena muzayo. Ogena muzayo. Sobira kumujanja bila wanaweka nende mwana kunga bili maroku umuramu. Kwana watachangala nyenye ni bwana changala na kubira wachangala na nini bila na mwana kuhuwa. Kajani akuyamba kwa kumuna haza kumukola vichi? Kumuna haza. Nida kuzimu nja yu kumuna kwa wiki ingata na avye. Yile kamama. Hei, na mwana kwa wiki ingata na mwana njini ya gana. Na gano kuna hapa. Eranze mbalaba omuntu mu WhatsApp group yokayoka ne wenyumya bichi so bora banze sagala bi WhatsApp group bya mwe bichi nayo oli omulaba nga omuntu gwatamanyi tamusisinkananga ko tamukolanga ko ki nina nabana abamu
naso nyokole tamu this story na mama soko mukole ko bulungi nga wenyumia wa soko nina ne abana abamu oyiriri simanyi nankuba kirwa kituli bwetu ti nosanga simanyi SKM buka alina abana bako abawala bakolegana simanyi abagamba waliwo simanyi waliwo abawala bali ebwerwe kakati bakolegana ne SKM buka kakati bakugamba simanyi bo bango yagala ko yambulule ekintu we recording ebwoti ojjamu empale boja osigale mukunya we kwata ku video nga wenyokeze eddagala wansi omuntu gwotalabanga ko okwata otya n'oteeka ko video mbu aberenga okulaba mbu alimu okulagira mbu simanyi akatambala ke wesimuza wansi katereke kojja okuleeta mu mbuga simanyi ng'osima jjajja ribi omuntu tomulabangako naye akugambye weyambule wote wenyokeze nga nkulaba mwagala nnyo okwenyumya ne mumalayo newenyumya nze gw'olaba nze ewaffe twaba bwe tuti bawange yali akola kino omuntu n'omwenyumiza yenna n'omweyambulwa ne mwagala nnyo akakamanyo omuntu omusinkanye businkanye ku nnyonyi kati ng'ono ndagire gwe yasinkana ku nnyonyi akututte mugenze mu karantini akututte waabwe kati imagine omwana bulumi bwaliko simunenya because kati siina newe munenya tajja kumbula tajja kuntegeera kasi watu abeera wano nga yiwandusu naye imagine mwagala nnyo okwo bannange mubeereko n'ebisenge mu mitima gyammwe mubeereko n'ekintu kyeweeterekedde omunda buba okola naye mu kiyumba kyekimu abawala bange mwe mikwano gyange abakola e China manyi waliwo emirimu emirala egimu gye mutumukola saagala gyogera nnyo wano naye bantu bangi nnyo fenafena tuba tuyiya mbeera. It doesn't matter ku kyokola okufuna sente so long as oli bulungi naye waliwo emirimu gyammwe nga muli mu biyumba alo bawalaba nga bali mu China eyo mu India bambi nga mukola emirimu gya kweyiya abantegedde muntegedde nga mubeera bangi nnyo mulina okubeera nga mwegendeza bannammwe babaloga bannammwe babasiranye gwogenda okanda okulaba nga munno yafuna bakasitoma naye gwe nebwofunyeko kakati olaba nze nina ne gwe nafunye bannange eddagala simanyi ninkola bi neweesoma kumba omuntu gwewesomerako gwe tomanyi mutima gwe akulaga smile waggulu nejjukira musula mwenna mu kiyumba kyekimu bwe mba mukyati nga bakasitoma bamu basajja abajjamu munna abamanya muli mu kifo kyekimu yensonga abamu obeerawo nga tofuna bakasitoma awo njogera ku bawala bange abali mu India mu China abakola emirimu egyo basista bange mumanyi so mubeerako n'ebyama mu mitima gyammwe beerako nga ne best friend wo alina kyatakumanyiiko nga at least alina kyatakumanyiiko ng'olina kyojja okwerekerezaayo okwo mpona nga ne ssenyiga nkutte n'okunkwata kati tunuulira ono omwana embeera gy'alimu kyasooka olubuto lugira ne luzimba bwe lutyo abanga ali lubuto kati biki bye baamuliisa mukazi wattu laba olubuto bwe luzimba limugonzeza tayinza kumubwata ate bwe limuggwako tukolaki tetumuweerawo ddagala mangu kubanga batugamba omuweerawo eddagala mangu ate obwongo kugendera ddala tumuleka n'amalero okukyankalana naye bweobeera nga buli lwomu eddagala oyongereza kukumwebasa era eddagala nalyo lyonoona obwongo because nina abantu bangi benkozeeko bwe bati naye nga babawo eddagala nga liboonoona obwongo omwana akomekereza ng'obwongo bwonna ate mubunafuyiza at least mumubeezeewoko nga temumuwa ddagala era bwe bange bangamba enkati okubambadde nina okubeera namuwano nga ate wajja ku bugenyi ate noku tetwandibyogedde bino byonna yandibadde nga atukyankalanyiza tewandisobodde kutunyumiza kati mama obadde oyagala tukuyambe tutya badde njagala munyambe omukazi bampe sente zange n'omwana wange kati nkweddemu siina sente zigenda kumujjanjaba
umujanja bayi kati nene nzina mugulira kasukali sizilina kati ndi wano si emirimu gye wakasi kya sola gye kolera obana akasente ndi mino sobola gye tayi kwa akasente nobera ku mulwadde byonna byonna si kya kola si kya bisobola olidde kama ndi nja kumfugira ko kulaba nga abantu bali banga sente banzirize sente mama kati bato babuza ko ku kyo mwana kati go tunulide nyo sente ne toto webuza ko kati bano ababadde bajanja ko mwana ono bakugamba ki cheke za kyo ki cheke muluma banga bambo eddagala yali lya buli mama eddagala nali lya buli mbe yali lya buli eddagala eddagala lya mujja ko lya mujja ko waya bweriti omubiri gwona gwona wa mucheke nga ko nga tayina bintu bibali bamusazeeko tayina ku nsala zina zina ta tayina musafi na kama banga eddagala wali muri sabukisa kati baba banga bakugamba wewe tulachi tabali mujja ko yanti yagezaako agezaako sheka ne bichaganya bichanganya ngambage zako bichanganya kama katondo wake agana okay proga zula mazima nokuchana afya zula mazima iswe mamo ine bigambo bya bisemba hiyo byonna byandi agenda okubira omulanga omwana kati kambuze simanyi na chakubuza yengo obuddeko kubanga anafuwa nabera bwati naluwana abera rogotana abera akola kyaka abera rogotana ikiroga rogotana era rogotana ito yomwala ayito yomwala bayi rogotana ito yomwala kati obuzibu ne mune akakasiza dala nange nti kyinto sokolo yagala kula rogoto bulwazi nti kyinto sinulaga bulabiwa umwana rogoto lwazi bayukana no njo chitage oyo tutwagala muvi kula nyo because mwana muwala naye usobola okulaba omuntu olubuto ne luzimba bwe lutyo nga alina bye baamuliisa biri mu lubuto bungambye oluusi mubeeramu ebintu ebika biwulugutana mu lubuto nga bitambula tobitegeera omuliisa obuyambi omuntu yenna asobole okunfunira ku ddagala eriyinza okumuwonyala ddamu nga bwe yali nsaba obuyambi sente sente nsaba obuyambi nsaba okumuyamba sente zonna zonna ATM yasigala nkalu sinawe ta emyaka eno mwana gye yakolera ona eguni yali munsiki yali Saudi okay abantu be Saudi mbatumideko nyonyo Saudi Arabia mbatumideko nyonyo che kisera muimire wa munne munnamu ekituka ku omu kino kubanga kituka ku mwenna Saudi Arabia okay nandi badde mubuzo no mipano je naye kati naye sawa zina bamukubye ndagala agonze sisobola kumupa mpali kate kumuzo okusasawa zina bangambye bwazukuka abera tabu so tugenda kulabanga wetugezaako okuyamba mama sente ha na kati abo okubisamu wabanga yaterekanga nga kali tugeze rafle mitwalo mukaga ngaje ko babanga bamusindikide kinana wabanga basindikide kinana najjake 10 ne kisigala okay zatu kanga savu nsavu na jake 10 nikana nkona zisigala nkaga watu balanka gawo na miaka na sema mtalo ngavi mu 8 milioni ya 28 kesi kwa jote zote wasomera uwa zezo milioni ngavi mu 8 ezigwa mu mtalo ngachi nana okubanga isinga nga kusenga mbezi zakwisa ili asinga kamaze satana okay soka te milioni ya 28 tugeze rafle milioni ya 28 kitageza ziba zaagenda mwezi uto omuntu nga yakolera emyaka ine imagine nenga zona zigenze just because of a friend wasisinga na kukisawe no mwana mwafula nyo banange mwana yugana mwanange sachi bikola mikwano jitutasa nyo naito bereko na wetu koma program zula mazima I think for today mama ngasina bakusiula bantu ezano chajukira bulungi nyo baba walwe nyinze chukira bulungi mama nyinyo kakati lwale ro budde bigise bade nyagala tusikwa dilo tusolo kudde nicha baba zancha ncha tujakera ncha bade nyagala tukere tukusange then tugendekeza na tulabe because the sons of the way is said program because of the way is said ata ne jamu na nche no mwana tunagenda naye ah ntatosola mutambuza at least tujagenda nawe tasobola mutambuza tetusobola mutambuza tujja muleka wano tujja funa omuntu amukuma de tugende tulabe ezana
Sira machite. Ogambia zana botu kakuchi ko ogambia lodge chi? Mule guest house. Mule guest house. Wali wakapande kali kabaita. Kali ko mule guest house. Ani? Mule guest house. Eh deni botu kao. Botu ka kuchi chiko ko kirira. Ko kirira. Ko wakaisa ko mule katolo. Na botu yamkira. Okay. Ko muzikiti. Na ko muzikiti. Okay. Abeza namba tumideko nyo ne tugenda kujja tugenda genda yo mama na kwa lwencha tugenda kweteka teka so olale wote tutambude twade no mtetsi kwa Derek wote ku camera bado maruka kande update zangu mbi njaziba wam walio bintu bitambula na mwanze batuno labo tine mba sekerera walio na simanyi kaye simanyi bichi bamita kayani wisdom ah go bi ogi bizi zvinda kaye Derek kaye walio chuti kaye si Aja ngozo sasa kaye. Zengamye kaye ebisigado rinye ryo gendo ko banganze rusinjwa. Nimusibanye na yabude, sibanye mbunda byenye mbunda la byerumbuye. Ebya yagambye. Mbugwara byerumbuye ko nayo nayo. Za wadongo, za wadonde mito yimuye mbago bagamba sagala na biwuliriza. Erate mudanga mukunga basibanye gundi yagambye bwatu. That is total nonsense. Total nonsense. Gwara beru bwana mu Uganda ngamaliriza banani munasonywa. Naye wano mu Uganda Teri yo muntu okuva ku top okuja ko ngiye ku kabaka oyo njamu excluding oyo sala saji naye okuva ku top baka ku bottom teri yo muntu sawa zina alaba lumbuye nata mukuba wadde kifana nyo domwe ku byako na eka selfie kati gwe kaye simanyi kaye bibe na lero simanyi chuti kaye oh gwe oh kwana boga bwo wala bya lumbuye Banana is in Babuli, the Babuloga Baba in his arm said. But Japan, if I think I look at a smash in Amravia Guru, but Janatan Kumugaman, Mamravia Mugu, Gabulinia, Mujamuru Gotana. Program Zula Mazima, Doctor Affairs on Amazon Express. Until next time, I sign out to Adam Tescola Derek. You can go online media. No one have been to be able to get your updates in you. It's quite a command to wait to move up on the Smaji Bakaiba and the Baba Yiba. Adam Ganoange, Take, Patong to meet the Konyo, Patong to meet the Konyo. One of the messages one city kidding on Savavi Yambi, Jacob Jagazako Yama Pato, respect Muganoange. Until next time, online media to Mujera, Tazakola. When Baba Yizam said to Buddha, he said it is Zinga, Sikwega Gazan, Mutazoka, online media, yeah, Mugenda Kumlav between your updates, the Vera Nijino, so you can go online. Abu Yagamba Yamusanga Amot, Mubanog, Yamugamba Yaganti Yamusanga. Ewe ba janga simanya asik import. Abo amoti nayo baleke. Kati abo andu bengeza ko gamba propaganda ba kati abo you know ade gwanga lya fe twali sanyo wansi ntino osange gwanga nga ima bu TV kati simanyi kani kati. Nza wadwe bi story bintu bi simanyi bani kati misi kalakata. Kalakata. Simani tani kati kalakata simani live simani wanya simani nemuta ni kuta mzee kuanga muri tamu simani kufulu figa simani bani kivya namba kama ngera simani kufulu figa simani ba buchamani simani ani ensei na bantu abo mulembe kani walo na kwa la kana kama ni upunja ni kagam echigula doji rada na tuachi gunde kumanyoko rada walito yoga na kuchigula doji ngalumbi tanga wa achali Bye bye, I'm seeing you.